Kooti y'okubuganda road kyaddakye kkiriza abavubuka abeegattira mu kibiina kya Jobless Brotherhood okweyimirirwa. Abavubuka bano okuli Joseph Lukwago ne Luta Ferdinand bavunaanibwa emisango okuli ogw'okusasamaza eggwanga awamu n'okutyoboola eddembe ly'ebisolo. Kooti ebakkiriza okweyimirirwa ku kakalu k'ensimbi ka 5,000 egy'obuliwo nga n'ababeeyimiridde basabiddwa okuwaayo obukadde 5 ezitali za buliwo. Omulamuzi Marion Mujeni Ngono yali mu musango guno alagidde omuwaabi wa gavumenti okuwa oludda oluwawaabirwa obujulizi bwonna basobole okubwetegereza obulungi. Ate ye pulida w'abawawaabirwa Isaac Ssemakadde ategeezezza nti omuwaabi wa gavumenti abadde ayagala kuleetamu abajulizi abatategeerekeka, ekintu ky'agamba nti kimenya mateeka. Oludda oluwaabi lubadde lwagala kukola ambush kuleeta abajulizi betutamanyi bye bayogera abajulizi amannya gaabwe getutamanyi bakola wa ebintu ebyo ssemateeka yabiganda byakolebwanga mu mirembe giri nga ba colonialist ba Gerard Poto bakyali wano batulugunya abantu bebasanga mu nnimiro zaabwe, naye ssemateeka yabigoba era naye kirabika abaprosecutor bonna either si bayivu basiru oba nga nabo beerabidde bebasoma n'obwenkanya tebalina. Bano newankubadde bakyawera ennemba n'emisango mu kkooti baweze nga bwe bakyagenda mu maaso n'okusuula obubizzi era nga ku luno baakugattamu n'ebisolo ebirala. Tukyagezaako okukwasaganya ebintu ebirala oboolyawo tunafuna olukusa ne Wildlife Center tuyinza okujjayo okoneezeggoonya oba embogo oba kibyona kye tunaba tusobodde nga kisobola okuvaamu naddala nnyo empisi eri omululu gwelina almost bicompitinga n'embizi ne paalamenti yaffe, so almost biri awo. So tuyinza okugamba mu kati buli mmande tujja kutwala nga mbizi lwakubiri mpisi lwakusatu ngo oba ekibe. So we have a lot of ideas in our minds. Okuwulira omusango guno kwongezeddwayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2016. Basirika Sara, Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.